Owa mugana wange sebo bantu beebuuza ako mukulabako lulinga eddoboozi liri wansi kakati bwe guba muzindaalo nandibadde nvuganya sozi kaddu mukasa sozi eddoboozi likomyewo ndyolira n'amaanyi gakomyewo obulala obulimu buli mayina bujja genda mpola mpola nga tutereera wano ne wali naye mu ngeri ey'enjawulo ebiseera ebisinga abantu batya nnyo okusoomoozebwa okujja mu bulamu bwabwe naye okusoomoozebwa si kubi singa oyo akuleesa aba asobola okukuyisaamu lwakuba ffe abayammere tulowooza nti buli kusoomoozebwa okujja gaba maanyi ga sitaani ffe abakkiriza buli kusoomoozebwa okujja ziba nteekateeka za Katonda aba alina obubonero bw'akulaga n'olwekyo era bw'akusanga mu kusoomoozebwa omusabanga n'akulaga obubonero obwo ate n'asobola okukikugyamu naye mu mbeera esoomooza gye mbaddemu nzikiriza nti sikyali oli abantu bandaze omukwano abantu banjagadde abantu bannambudde abantu bankyalidde mu ddwaliro bankyalidde ewaka abantu bakubye amasimu njagala kwebaza amasimu g'ofunye bwe tugamba okugabala omuwendo bangi abantu batulabiridde batuliisizza batujjanjabye abantu basabye essaala meseji zibadde nyingi ng'oli akuweereza meseji ng'asoose kusaba ate n'akaaba asoose kusaba mwebale nnyo era njagala okugamba nti buli alina ettoffaali ly'atadde ku bulamu bwe sikiteekinga for granted ompoze ebbanja abantu bampoze ebbanja eddene lye sisobola kusasula wadde emyaka 10 lye nyina okusasula obulamu bwange bwonna era abantu abambeereddewo ne bwensigazaabo mu bulamu bammala okuntambuza obulamu bw'oba n'abantu 100 obayita batono bangi naye mwebale nnyo ndi mugumu kubanga muŋŋumiza ndi mugumu kubanga mundaze nti nkyalina omugaso ku nsi eno abantu banzijanjabye abasawo njagala kubeebaza abantu abali mu mawanga g'ebweru mmenye eggwanga kisiina ggwanga lye nsobola kumenya nti lino abantu abali mu mawanga g'ebweru mwebale baddeno abantu basemuddu menyani ndekaani saagala bamenya lwa nsonga omenyani olekaani tolina ebitongole ebyenjawulo ebitongole bya gavumenti abakozi okuva mu bitongole by'emmengo babadde tebava wano kituufu tebava ku masimu abakulu mu bitongole by'amawulire abakulu mu NGOs n'obalaba abamu no tebasobola balaba nja bakulaga mu attendance ate ekitabo nakina naye bajjanga weebase obanga owummudde ng'oluusi abasawo bagaanye ne bajja ne bakutunulako ne beeyongerayo sisobola kumenya bitongole nti kino naye mwebale mundaze omukwano era sijja balimba okimanyi wakozinga jjaamu ku ddwaliro tewakimanya basawo ne batuuka okugamba eyo woodi erimu ki mwebale abasawo bakyaŋŋaanya okukozesa essimu era muganda wange ajjagira abanyambirako okwewala ate ebiyinza okubaawo kubanga eringa operation yakuna mu bbanga ettono naye ate yalyose nejja era bansabira nti mukama lwaki ebiso bingi mukama yalyose operation n'agireeta sanditegedde famire gye nnyina ntegedde abantu abali nti abantu oga nti bannange abantu banzijanjabye biiru yabadde nnene buwanana bwa nsimbi naye sijja kulima nti nakutte ku 10 kyange abantu banzijanjabye ewaka sigula mmere sigula sukaali
sirya nnyama nze sirya nkoko naye abantu menye ekindeke ki era bw'oga nti mwami Lugonve wakanga oluddewo nnyo abantu bampadde ate buli aleeta nga kati zino zendeese tova waka sooka owone. Omukwano mungi gwe mundaze mwebale nnyo mwebalire ddala ndi mulamu ndi mugumu tonenya nga mbeerezze mu bulamu obwo. Mungu kyekigambo kyenjagala okubagamba. Mungu tagera kibi. Mungu tagera kibi. Era bw'olemanga embeera gy'akuyisizaamu okubaako obubonero bw'ogifuniramu eba ekusaze. Nze ekiso tekinsaze. Kirina byekinnyambye bingi nnyo. Nabitegedde ntya abantu bategeera okwagalwa kwabwe nga bafudde. Nze ntegedde okwagalwa kwange nga ndi mulamu. Njagala kubeebaza ate era mubeere bagumu. Byonna bitambula. Ekirungi ekiriwo nti ebitongole byaffe ebyenjawulo kampuni ez'enjawulo tewali atasobola kufuna buweereza mwami Lugonvu ne lwaba nga taliiwo. Ofiisi zonna nzigule emirimu gitambula nga bwe giyina okutambula. Njagala nakwebaza bakozi bannange mu bitongole ebyenjawulo abakoze obutaweera okuweereza abantu baffe wessiri ne wataba kujula. Era bw'obanga olina kyoyagala togamba nti ate mwami Lugonvu mulwadde kamulinda awone. Genda ku ofiisi oba genda wonna weeyagala okufuna obuyambi bajja kukolako bulungi. Neyanzege nga maliriza Mungu tagera kibi. Mwana wa taata tumwagala okufata enze ensinga omwagala nti eno gyali toddemu kaalira mwebale okusabira mwana wa taata mulabyeko yazze engulu bulungi. Twongere okumusabira bannaaye era tukyebaliza Mukama akyali mulamu era tusaba yongera okukulya kuba tumanyi Katonda yasinga byonna. ate ke mubedde nnyo ku lusigi wakuwona tutumiddeko pulinsoma